abatujju basudde bomu ku kisaawe abantu bafudde abadde ayagala okutega bomu mu lumbe bamukutte abapunta b'ettaka babajjidde ebiso omu bamusse. Katikiro wa Buganda Charles Peter Mayiga asabye government essewo amateeka ag'okukuuma ebifo eby'Obwakabaka eby'enkizo obutasaanyizibwawo. Katikiro abyogeredde mu musomo ogubadde ku mukutu ogwa Zoom ogwateekeddwa Minisitule y'ebyobuwangwa n'ennono mu Bwakabaka ng'erina obukulembeze bw'abavubuka mu Buganda okuzzaako olunaku lw'ebyobuwangwa n'ennono mu Africa olwa African Heritage Day. Saba gavumenti ya Uganda okutwala amasiro g'e Kasubi ng'ekifo eky'enkizo era ekikulu ennyo. Era tukoowoola gavumenti eyisa amateeka agagendereddwamu okukuuma ebifo byaffe eby'enkizo ebikwata ku nnono zaffe. Kakati amasiro g'e Kasubi nga mbawadde ekyokulabira geetaaga okukuumibwa essaawa 24 kubanga waliwo abantu ab'emyoyo emibi abayinza okugezaako gatuusaako obulabe ekintu ekiyinza otukosa ennyo. Ffenna mulimu gwaffe okulaba nti amasiro g'e Kasubi tugakuuma n'amasiro amalala tugalowoozeeko. Naye ag'e Kasubi gabadde n'enkizo ge galina enkizo ku masiro amalala gonna bubeere buvunaanyizibwa bwa buli muvuko okukuuma amasiro gano. Era nze suubi lyange ku nsonga y'okukuuma ebifo bino eby'enkizo essuubi lyange liri mu bavubuka. Era ekiseera kituuse okulaba nti buli muvubuka waali ategeera amakulu n'obuzito obw'ebifo byaffe eby'enkizo ng'amasiro mu ngeri eyo bwe tujja okusobola okumwesigamako okugakuuma n'ab'emirembe egirijja bagasangewo mu kitiibwa kyago ate era nga ng'akabonero ak'ennono n'ebyobusika bwaffe. Mukuuma ddamula Charles Peter Mayiga akakasizza Obuganda nti omulimu gw'okuzimba amasiro g'e Kasubi gutambula kinnawadda kwe kufalaasira abavubuka bongere okutegeera ensonga z'obuwangwa n'ennono. Naffe nabwe tumanyi omuliro gwayo kya amasiro g'e Kasubi nga 16 March 2010 ekyavaako omuliro gwe tetukimanyanga na buli kati kubanga lipoota tetulagibwanga. Naye kyatukosa nnyo wano mu Buganda, mu Uganda nene mu nsi yonna. Tuli bamalirivu nnyo okuzzaawo amasiro ago era omulimu gukwajja. Era ndowooza mu bbanga ttono kye tubadde tubagamba Obuganda bujja kukyerabirako. Twebaza abantu ba Buganda bonna abawagidde omulimu guno. Sinza kwerabira abantu kye baakola mu kaweefube w'ettoffaali kyali makula meereere kubanga ensimbi ezo twazeeyambisa okukola bbugwe, okuzimba amayumba mangi nnyo mu masiro era ezimu zaagenda naye ku muzibu azaala mpanga. Twebaza aba UNESCO olw'okutuwagira bulijjo. Twebaza gavumenti ya Japan, twebaza gavumenti ya Uganda, twebaza n'ebitongole n'abantu ba ssekinnoomu mu Uganda ne mu nsi yonna abatukwasirizzaako ku mulimu guno. Nebaza nnyo olukiiko lw'abavubuka ba Buganda Tabamiruka olukulemberwa omwami Baker Ssejjengo okwenyigira obutereevu mu mirimu gyonna egikunga abavubuka ku nsonga enkulu ezibeerawo. Kikulu nnyo abavubuka okutegeera ensonga zino ze tuliko era abavubuka bwe batazitegeera n'okweyambisa emikisa egijjirako bajja kufiirwa. Mu kuzzaawo muzibu azaala mpanga abavubuka bangi baweereddwa emirimu kuba abakola omulimu gwennyini n'emikono gyabwe bavubuka. Abavubuka be bajja okuba abeebuuzibwako ensonga ab'enkya. Kye ntegeeza nti abavubuka ba leero enkya be bajja okubeera abantu abakulu abeebuuzibwako ensonga. N'olwekyo nkubiriza abavubuka okulaba nti babaako bye bayiga okuva ku bantu abakulu abamanyi ensonga babikwate butiribiri. Kijja kubasigamu omwoyo ogwegomba okukuuma ebifo byaffe eby'enkizo ng'amasiro g'e Kasubi. Minisita w'ebyobuwangwa ennono era avunaanyizibwa ku by'obulambuzi, olulimi Oluganda, ebifo eby'enkizo embiri, amasiro n'ebyokwerinda, Oweekitiibwa David Kyewalabye Male agambye nti newankubadde omulimu gw'okuddaabiriza amasiro g'e Kasubi gutambudde kasobo ng'abamu bwe balaba, naye balwana bwezizingire okuzzaawo amasiro gano mu kifaananyi ekiggyawo bulungi ekitiibwa ky'Obwakabaka. The reconstruction of Kasubi seems to have delayed in the eyes of some people who do not understand the complexity of the work being done at the site. We are doing our best to restore the tombs to their original form, not decided putting up a new structure, and that requires time. And everything has got to be done as to where so that can still maintain this international heritage, as it's not just merely constructing a normal tomb, but that one which was put up by our ancestors.
Mubufu webumu, obaka kabwa Buganda butongoza kampuni ya insuwa ya wakabaka ya Wayland Insurance Services Limited. Na okusa abantu wa Buganda okujijumbira basobola okukola emirimu gyabwe ngajirikire engabe ya amaanyi gitaasa obutasaanawo. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga kampuni eyo agitongolezza ku kizimbe Muganzirwazze Katwe mu Kampala n'okugula office za Wayland Insurance Services Limited eziri ku kizimbe ekyo. Kabaka bw'atukwasa obuvunaanyizibwa. Tatulonda kujjuza bifo oba tuyitibwa ab'ebitiibwa oba tuyitibwa abakungu oba nedda atulonda okutuukiriza obuvunaanyizibwa nga tuyita mu butetenkanya ate n'okubeera abayiiya. Ku mulundi guno tusazeewo okuleeta obuweereza mu kisaawe ekya yinsuwa ng'obuweereza obwo tubuyisa mu Werinde Insurance Services. Buganda ey'omulembe Omutebi yeetaaga abantu abakozi, yeetaaga abantu abanyiikivu, yeetaaga abantu abayiiya abatakoowa. Abantu nga ab'engeri ng'eyo be balima emmwanyi, be basuubula sementi n'ebizimbisibwa, be babeera mu mabanka. Abantu ab'engeri ng'eyo Buganda ey'omulembe Omutebi yeetaaga. Emirimu egyo gye nkoonyeeko egituzimba ng'okusuubula oba okulima oba okuzimba amayumba oba okwenyigira mu bizinesi ey'ebyentambula oba emirimu emirala gyonna egireeta enkulaakulana gyetaaga engabo. Engabo eyo ye yinsuwa. Bizinesi zeetaaga engabo. Singa bizinesi ekosebwa olw'ebigwa bitalaze, olwo yinsuwa ng'eyingirawo nga bakuliyirira ebigwa bitalaze. Ekyatutandisiza Wise Wayland Insurance Services kwekola ogwa bloka ogwa kayungirizi fetukukwata gwalina emirimo egyetaaga okufuna engabo eneegitaasa ne tukugatta ku kampuni eza yinsuwa olwogwe n'otambuza emirimo gyo ng'omutima gukuli wamu. Katikkiro bw'atyo asaba abakozi ba kampuni eyo okubeera abayiiya ennyo ate bakole n'okwagala batwale yinsuwa y'Obwakabaka mu maaso. Omyuka soko wakati kilero mwanika wa Buganda wechitiba Robert Wagwansibirwa agambye nti Obwakabaka Bugenda kuwa kampuni eno obuwagizi bwonna obwetaagisa yana asaba abakozi okukozesa emikisa gyonna egiriwo okusitula kampuni eyo. Abakulu bano ssentebe wa boodi eno ne abakiise n'abagikolamu kyenjagala obasaba buli mukisa oguliwo gutwalibwe ngamba ssentebe ne ssenkulu obuwagizi bwange nga minisita abatwala webuli mukama we Katikkiro esawa yonna wali muina obuwagizi ku mudaala eryo era njagala tubukozese tusobole okukama emikisa egyo gye tuyina. Call to action nga ntandika ne ssentebe ne boodi yo muweze okuba kampuni enkukunavu esinga zonna mu Bwakabaka naye nganze minisita abatwala nsaba ekyo kigende mu maaso naye obutasukka myaka esatu ate mube nga mukomyewo n'ebirowoozo n'okusemba tusobola gaziwa tutya. Ssenkulu w'ekitongole ekikulira kampuni za insuwa mu Uganda ekya Insurance Regulatory Authority Alhaj Ibrahim Lubega Kadunabi yeeyamye okuwagira kampuni eyo okutuuka ku biruubirirwa. Werinde egenda kututumuka esinge amakampuni gonna gonna aga Buganda. That is indeed a very strong statement and it is achievable. So we at the Insurance Regulatory Authority will do everything to support you. Whatever you want from us, we'll support you so that you attain that pledge you have made before OHTWA Katikkiro. We will support you, but at the same time, other Buganda companies will also do their part. Sentwa Bodi ya Wayland Insurance Services, Dr. Evelyn Nabaka Chigozi Kahigi. Agambye nti bafunye buli ekyetaagisa kyonna kampuni eyo okutambuza emirimu gyayo bulungi. Tuyina abantu bataano abatandika ennaku z'omwezi 15 mu kutulansanja omwaka guno. Era mu kaseera kano Insurance Regulatory Authority yali etuwabula ki ekyetaagisa okubeerawo era emirimu ne tugituukiriza. Ng'ennaku z'omwezi lumu muzigo omwaka guno twayingira ekkakkala bizo lyaffe eryo lyogguddewo nga lumu muzigo ofiisi eno yafuna ekiwandiiko license tukakasa nti emirimu gya insurance tuyingenda gitandika nga lumu muzigo era paka nga 3 kasambula twatandika okukola. Mu kiseera ekyo ne tufuna omuwendo gwa insurance
gross written premium milioni chikumi mwatano musanvu nokusukamu okuva mu byobulamu n'enteekateeka endala eza policy. Akachuka parliament ya kalondo lebyo busuzi ya makoli dunobwega sikaga la government ya zebitundu okweto ole gwanga zimilizo kusolozo msolo gwebi zimba ugumanyidu nga property tax okumale banga uloku gonjo ole mirele embe jiri wakati wabanda njini bizimbe na wapangisa na dala mbibuga enakuzi na wapangisa maduka na dala wana mukampala bajula kugwaba landlord mbulago uloku waba anjensimbi eze mieze gwanga wiliberede kumugalonga tewali akola. Abaka baga mati government wene imirizo msoro gwebi zimbe. Ne landlord osanga banadira maba pangisaba wene baba sonyu wa sente zimieze ogwomu kaga na ogwomu sambu. Alifote kulidua kachoka parliament kano erambulu denti ebyo busubuzi ebya makolero nebyo bulambuzi biko sedwa nyomu sere cho mugalo eramu mbele ebi zimbe ebyo busubuzi gamba nga kids shopping malls ebala nebifebida lebi sanyu kilu ambisa na bisonyu wa msoro gwebi zimbe osanga ba landlord nabo bana aweza kubapangisa babwe. Alipote ne yanjudwa sente wakachio kano mwine mpaka akachiki ila kagala omusolo gwa internet ogwa VAT n'ogwa income tax guyimirizibwe okumala emyezi mukaaga. In order to ease the financial pressure suffered by the tenants and landlords, the committee recommends that local government should suspend payment by landlords of 50% of the property tax payable per year. In turn, the landlords will forego the rent that is demanded for the tenants for the 1 month who are in the lockdown. This exemption will apply only to arcades, shopping malls, bars, nightclubs, sport betting clubs, and health clubs. Waive stock suspend excise duty on tax on internet and VAT for at least 6 months, or for the duration in which the country is in partial lockdown or full lockdown. Akachiki ila kagala government ya kune ugerizi ganyane government ya zama agomli dano bademba itegidezo msolo kwa import duty ugwate kiwa kungoye zisubulu wakufaibiru wa East Africa. Abasubuzi pengwe yo msolo guno baguanda lusu okuvali guata ni kwa kuozewa bagu gereka okusinzi la kubuzito wengwe zotwala zosubude. Mwalipote ni daba junguru de bank ya Uganda Development Bank ya webo nsimbi ezo kudokita wa na business eza kusewa mugalo. Abaka bagamba nti obumbi ebikumi bitano no musobi eza sewa mbank eyo abali na business etonoto ntubazi ganyo duamu olwe miso semenji atenga na magoba gali waguru nyo. Abapunta abagenze mu district ye Gombo okwerula empenda z'ettaka bakiguddeko abatuusa abadde abakawa okukira omususa babajjidde ya majambia ne babatematema okakkana basseeko omu. Omusasi waffe Patrick Serugo Kaltuvire ku ntono. Bino bibaddewo kawungezi ka leero ku kyalo buwanguzi mu luka gw'empogo omuluka gw'empenja mu Gomba. Ekibinja ky'abapunta abagambibwa okuva e Kampala nga bawerekerwako bakanyama bwe bagenze ku ttaka eririko enkaayana ne batandika okupima. Wakati mu kwerula empenda, ekibinja ky'abatuuze abadde babagalidde emiggo n'amajambiya kyetolodde abapunta kukakana nga batemyetemye. Omu ku bakanyama abadde bakuuma n'attibwa n'abalala bataano bafunye ebisago eby'amaanyi era kigambibwa okuba nti n'abasirikale ab'emmundu abawerekedde ku bapunta bo badduse. Abatemeddwa bataano abaddusiddwa mu ddwaliro ery'e Gombe mu Butambala kutegerekeseeko babiri ng'omu ye Umaru agambibwa okubanga we Gombe mu Butambala n'omulala agambibwa okuba mukama waabwe ategeeseeko lya David ng'abalala babadde tebasobola kwogera. Ssentebe we Gombe la Empenja mu Gomba Ssegirinnya John Bosco anenyeze yeeyita nnyini ttaka eryo erisusa mu acres 10 ategeeseeko limulyoka ery'amasiko nti okutwala abapunta nga tasoose kutegeeza ku bakulembeze. Ekyomukulu yeeyita nnyini ttaka kuba ebiwandiiko tabineetiranga kugirabanga ssentebe eggombolola okakasa nti yennyiniwo okujja n'abasabbeya ne batandika okukola omulimu ogw'okupunta ettaka eryo ng'abakulembeze nga tetumanyi. Nvumirira ekikolwa abatuuze kye bakoze eky'okutwalira amateeka mu ngalo n'obulamu bw'omuntu ne butuuka okugenderamu ate nga bakosebwa nnyo. Naye era nnyongera okulabula bonna abalina ettaka nti omulimu gwonna gw'oba ogenda okukolera ku ttaka lyo kyalibadde kikulu nnyo okusooka okwogera n'abakulembeze. Abatuuze baffe olumu bakola ebintu olw'obutamanya olw'okutya kubanga buli mawulire g'olaba ku TV kubeera kugoba bantu ku ttaka naye nga tumanyi bulungi naddala wano mu Buganda ettaka ye nnyaffe. Kyokka abasirikale ba poliisi y'e Kanoni mu Gomba basiiwuusa empisa
bubatu lungu nyizamu na mauli lepade bukenya abadde akuba ebifaananyi nyine bamuwambako ne simu waduluvanyuma bagimuddiza enkaana z'ettaka ly'ebuwanguzi mu Gomba zikulungudde ebbanga ng'abeeyita bannyini ttaka baagala okugobako abatuuze kulwa CBS nze Patrick Serugo. Manya obubuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Singa obujulizi obw'obulimba mu musango gw'ebyokulonda osobola okusibwa nga munnamateeka George Musisi nnyonnyola. Omuntu ng'ayitiddwa ng'omujulizi n'alimba kkooti nekizuula nti abadde alimba asobola okuvunaanibwa omusango era bwe gwa gumusinze asobola okusibibwa ekiwondezo ekitasukka mwaka mulamba obwa okwengasi okusinziira ku tteeka erifuga okulonda kw'ababaka ba paalamenti lye bayita Parliamentary Elections Act. Modi City Padel ab'ebyokwerinda bakutte omusajja gwe bateebereza okuba omutujju ng'abadde ateekateeka okutega bbomu. Omusajja oyo atannamanyika bulungi bimukwatako bamukwatidde mu looji emu mu Padel Town Council ng'ensonda zigamba nti okumukwata ab'ebyokwerinda okuli poliisi, ekitongole ky'amagye ekikesi n'ekitongole ekirwanyisa obutujju babadde mu kikwekweto eky'okufuuza ekibuga ekyo Padere wakati mu kweteekera emikolo egy'okuziika Meja General Paul Lokech abadde omumyuka wa ssaabaduumizi wa poliisi. Omugenzi Lokech mbiri ng'olwaleero gutuusiddwe Padel ng'okugutuusaayo bagutwalidde mu nnyonyi ekika kya Nnamunkanga. Ensonda mu b'ebyokwerinda zitusunyizzaako nti omusajja ono bwe bamuguddeko mu looji emu mu budde obwakalasamayanzi agezezzaako okudduka kyokka bamwefumbyeko ne bamuvumbagatira. Oluvannyuma bwaguddewo ekisenge mwabadde mukaddaako bazudde mu waya z'amasannyalaze magalo eziwererako ddala amasasi g'eggaali kumpi ekitundu ky'ebbaafu obuwunga obwefaananyizzaako obuganga epeesa lye bakozesa okunasula n'ebintu ebirala. Kitegerekese nti omusajja ono taabadde yekka era olumukutta ayogereddewo nti abadde ne munne ye olutegedde nti giwunya ataddewo kakola tondeka nnyuma. Ensonda era zitutunyizzaako nti abasajja bano bandimu abadde n'olukuula okutega bbomu mu kuziika General Lokech. Omwogezi wa poliisi atwala ebitundu bya Aswa David Ongom Modong akasizza nti omusajja bamukutte wabula mu kwetegereza ennyo akasizza nti si muzaali wa mu kitundu ekyo. Ongom akasizza era nti ke balabye ku bino ebyokwerinda bongedde okumumyumyula ne mu kifo wennyini Lokech wagenda okuziikibwa. Abaka ba paalamenti abakakiiko akavunaanyizibwa ku mbalirira y'eggwanga bazudde gogolimba mu nteekateeka ya gavumenti ey'okukyusa ensimbi obuwumbi 2.5 okuzijja mu minisitule yali ya science ne technology okuzizza mu mahago ba president n'ensimbi obuwumbi 5.7 okuzijja mu kitongole kya Rural Electrification Agency okuzizza mu minisitule y'amasannyalaze n'obugagga obw'ensibo. Ku lw'okubiri ssabbiiti eno gavumenti yasaba paalamenti ekkirizibwe okukyusa ensimbi ezo ekiteeso kyanjulwa minisita omubeezi w'ebyensimbi Henry Musaasizi ensonga kwe kwasibwa akakiiko ka paalamenti akavunaanyizibwa ku mbalirira y'eggwanga kazeekenneenye. Mu nsinkano ne minisita oyo Henry Musaasizi ono abategeezezza nti gavumenti yalagira dda okudibya ekitongole kya Rural Electrification Agency bakize minisita y'amasannyalaze n'obugagga obw'ensibo ng'eyo kyakuyitibwanga Rural Electrification Program. Musaasizi asabye akakiiko kangwirizeeko okukkiriza gavumenti okukyusa ensimbi ezo kubanga nti abakozi abawerera ddala 300 ababadde mu bitongole byombiriri tebannasasula misaala. Ekitongole kya REA oba Rural Electrification Agency abakozi 175 be babanja omusaala so nga minisitule ya science ne technologia abakozi 138 be batannasasulwa. Edi Kwizera omubaka wa Bukimbiri ekisangibwa mu disitulikiti y'ekisolo yeewunyizza engeri ate abakozi b'ekitongole kya REA gye beetabye mu nsisinkano y'emu eyo ng'ate ekitongole gavumenti yakiggyawo. Ababaka abalanga Shatis Kuteesa wa Mawogola North, Mohamed Muwanga Kivumbi wa Butambala era minisita w'ebyensimbi ku ludda oluvuganya ne Joseph Gonzaga Ssewungu wa Kalungu West bonna bazudde vvoobe mu nteekateeka yonna. Madam Monica Monsenero is interviewing staffs without PS as CPS didn't have standing orders. All budget is blocked, funds and salaries. She has not conducted a face-to-face meeting with the staff. Mr. Chairman, the minister is using her private people now to conduct official business and is forcing government officials to offer them official information. The minister, under the statutory instrument 29 of 2021, abolished REA. So is it procedurally right for the members of REA to be here when they were abolished in accordance with the law?
Patrick Isagi sente wakati okano ye unyizanti government yo tunulide chimucha kuchusa nsimbi zoka ibiku watakupa kuza abadi bakulida mbitongo lebi tabi ogira kone jibana alaga ya dokunyega kubiobu gagabi mbitongo lebi. So this document supposed to be very accurate, and as per your motion, the everything must be consistent. You are reallocating, therefore you must have given us the figures. You should have also have a mention of the activities and also the staffing, also the procurement plans. Amawulire gebye mizanyo mu mawulire gafaga cha basapama. Omutendesi wa timu yegwange yompira ogwebigere ya Uganda Cranes Milutin Mitchell Sludojevic akasiza abazanyi batano abazanyire ebwerwe gwanga abagenda okwegatta ku timu eyo ngayetekera empaka za World Cup qualifiers. Bano bakwegatta ku timu yobutasukka lwa mukaga luno okuzannya omupiira ogw'omukwano nga Uganda Cranes etunkana Ethiopia. Abazanyi bano ye Khalida Wucho owa Young Africans ya Tanzania, Tadeu Lwango wa Simbe ya Tanzania, Ismail Watenga owa club ya Chipa United ya South Africa, Joseph Ochayo wa TP Mazembe ya DR Congo, ne Moses Waiso wa Sport United ya South Africa. Wabula omutendesi Micho talaze oba wakwongera okuyita abazanyi abalala abazanyira emitala wa mayanja mu kwetekera okuzanya ne Kenya ngenaku z'omwezi bbiri ne Mali nga mukaago omwezi ogujja mu mpaka ezo za World Cup qualifiers. Uganda Cranes okuva kuno yagenze n'abazanyi 19 era olwaleero ttiimu ekozeemu ku dduyiro oba okusumulula ebinywa. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Obudde bugayegaye nate mu nsi ya Afghanistan era wulira bino ebintu bitabuse nnyo olwa bbomu ezitulise ku kisaawe ekikulu eky'e Kabul ekikozesebwa okusengula abantu 10-10 abaagala okwetegula ensi eno yafuuka ekisi. We buzibidde babadde baakazuulako emirambo 13 egy'abantu abaafiiridde mu bulumbaganyi obwo, waliwo n'abalala 7 n'omusobe abafunye ebisago baddusiddwa mu malwaliro nga batonnya musaayi bataawa abamu bakutuse emikono n'amagulu. Wewawo abalumiziddwa okusinga bannansi ba Afghanistan naye ekitegerekise nti mulimu n'abagwira abamu ba Amerika. Abatalibani abawamba obuyinza mu Afghanistan bakakasizza nti bannawukala ba Islamic State be bakoze olumba olwo, wabula ennaku ziweze nga Amerika erabula ku lulumba ng'egamba nti bakanywa musaayi ba Islamic State nabo tebatudde. Abantu 10-10 bakyakonkomalidde ku kisaawe ky'ennyonyi e Kabul nga balindirira okubasengula okubajja mu Afghanistan, wabula obulumbaganyi obukoleddwa kaakano bwolekedde okutaataganya enteekateeka zonna era kitegerekese nti amaaga Bulaya agamu agabadde gasindisa ennyonyi okugyayo abantu baabwe ngasazeewo okuyimiriza ennyonyi zaago. Ekitebe kya Amerika eky'ebyokwerinda Pentagon kikakasizza nti bbomu ezikubiddwa zibadde 2, emu etulikidde ku mulyango omunene ogufuluma ekisaawe, endala etulikidde kumpi ne wooteeri emu eriraanyeewo. Okutwalira mu kaifuba okusengula abantu okubajja e Kabul ajjiddemu ddala omukoosi. Newankubadde abatalabani n'aba Islamic State bonna beeyogerako nti balwana lutalo lwa ddiini, naye baali mu kwatagana ku ngeri buli omu gy'akolamu ebintu bye. Era kigambibwa nti abatalabani ne bawamba Afghanistan aba Islamic State baagaana okubayozaayoza. Banaffe ag'essaawa zino kangawumbe mumbe mbufunze. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga asabye gavumenti ya Uganda essaawo amateeka agakuuma ebifo eby'Obwakabaka eby'enkizo obutasaanirawo ddala. Kachoka parliament ya kalondo lebyo busuuza makolero n'obwegasi kagala gavumenti ez'ebitundu okwetoloola eggwanga kayimirize ziimirize okusolooza omusolo gw'ebizimbe ogumanyiddwa nga property tax okumala ebbanga olw'okugonjoola emirerembe egiri wakati wa landlord n'abapangisa. Abapunta abagenzi okupunta ettaka mu disitulikiti yegomba n'okwerula empenda bakiguddeko abatuuze bajiddeyo amajambiya ne baba batemaatemu kakano mu bamuse. Obwakaka bwa Buganda butongozza kampuni ya insuwe y'Obwakabaka eya Welling Insurance Services Limited n'okusaba abantu ba Buganda bagijjumbire basobole okukola emirimu ng'emitima gyabwe gibali wamu. Obudde bwono bugayegaye mu Afghanistan, ebintu bitabuse nnyo olwa bbomu ezitulise ku kisaawe ekikulu e Kabul ekikozesebwa okusengula abantu 10-10 abaagala okwetegula eggwanga eryo. Ge mawulire ekiro kya leero, agundegunda omuteregga.